Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back in the day, when we used to dance. Codina. Codina, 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 Wakachacha, Codina, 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 Wakachacha, Codina. School time, school time, school time. Wababi ya gula tabimanyi. Mugambe vyo kugula amiveko. Nino tutu ndatakasi. Ae takali ya gula li achapa. Linda kukatu. Linda kukatu. Eka koza. Mchalo we nyumba olina ye. Eriwa yonna. Nze namugambye oyo omuwala nze namugambye ajje nti ennyumba weeri. Nannyini ayagala 18,000 naye okimanyi asooka kuleka 200,000 gyafaawo gya office. Bw'aba asiimye awo 1,000,000 alambule bw'asiima. Asasula emyezi ena. Ogumu guba gwaffe ba bloga. Ate munange ffe tunaviira mwawo. Awo naffe we tufunira. Okay. Mina, lwaki tufuluma bwe munejo oba okwatira amasimu go naawe? Kakati kutula bango malaka eddembe lyange ery'amasimu. Yamuka. Omusajja ow'emmotoka olina yaawo. Mumpeeko katono. Ssebo oli otya? Nannyini mmotoka eyo ayagala obukadde 5. Tasalako wadde 10. Sisuubira nti obukadde 3.5 ayinza obutwala. Ng'obusente buba butono. Mpozi kati katukole bwetu. Nze kamukuwe oyogere naye kennyini. Mumalirize naye. Kale mumiikiriza mukatono kamukwasa. Osia, yogera. Nina, obadde ki? Yogera nono gwe wefuula omugagga nti gw'otunda emmotoka. Era mugambe tukoma ku 4,800,000. Ziyongamba sibitegeera. Sibitegeera muddala nakati. Pozi yano oyagala kunyonoonera ddiiro. Gwe nkugambye weefuule kimu kyokka weefuule omugagga oyogere n'omusajja. Njogere ki? Ojja kunfunamu obuzibu Pozi yano. Yogera n'omusajja.
Wanji. Sibyo tanu sebo. Ye tuli na fetu takaba na ampola ampola. We wawe sebo. Ei ponsi ano no. Kwa baji. Kwa munga gagwa tunde motoka. Atika kati go umirira ije tuli sebo. Tusubula kugira nga munga gaga. Abagaga bogira batyo. Yukira ngo munga gawa abira. Ntego so nyuwa ti. Wanji usiri warachi sakala usiri wekani dao oro yontunda motoka situnda kagali kanu kamanyi ga chifuba sibu nenda nenda sia ponsi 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 muchi bwacha mara anzija ponsi no limuchi bacho no ni radio ono msaja kutukuze motoka atuli muko muvuma tusobola kuteka kuka mwenyu mwenyu mtege so ni mama so anna allo wanji dawo desi sikuba kuko mutsisi nda o ichogamba ono simba kakade kesente mpa hati tuli bagaga na bagaga kampe This is a guaj. Ponsiano. Go on, Mamma. It is a Catuaga Hunga Martin Crabby. In Crabby. Oh, baby, you have been named it. Been named. I told it on your car. I've been named. So, Manikare. Bosi tabadde kiria bulungi. Ena indoza. Kankuwe muwala we gamba bwe muba mumaliriza. Esebo. Kamukuwe. Anastasia. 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 Tumaze okusoma tugende. Quoi, Je suis là. Ah, omani, bade neva semu. Hey, we chembu oyagala kumuba. Eh? Sikuba. Bati tanja buru. Waba jina ki? Tanja buru. Hello. Hello. Oyagala moto kan jikachi. Omanyi nse, inine motoka nyingi nyo. Inine nene, ininaka na katono tono. Waruo neno, enyimpi, nempena kone mpamfu. Kati atao, inina nene ya maguru, akaguru akamu. Inine ebu wawatiro ebu kamu. Sona motoko ya galiri wako. Ebuka eh? Asia, nafitansu, uba tijiru. Mwa mwa vachi.
chi mwaba mutya bagamba bilala oyukire wanuza bingi ate ono mwala wa mugaga alina ne yakalina araba naga kati netsimwe kutusingo pana mamunyoro ni didiyo kati kwani ya kugamba omanye motoke nene bwefanana nga tata eh waliwo ne basi eza UTC tesake nango ne mbale gendeli mumereke kugira bwogezi bwimutu bwe waliwo omuntu ayinza okugula basi ya UTC muzanyira mu diru z'abannamu Bagamba good evening, Munzamu. Good evening. Some sorry, move never suffered them what we give them over when you watch your moon. Let a number by his banana. Jagger to a colimomi, to a yambe yam. To Tandikawa HBina. Atamulava, but Tandikawa, President, what Janat went Tandikwa. Eh? At then Tandikwa will have HBina to Tandisi. Olavanti, Musomesa, or Janovera Saint Eve, which be natural fit what Tandisi. Catins the name and then quartins our. Kati ate uno nitukuwa gundi obuwandisi Wabasajja ba boda mwabachi tuli mukusoma viningi atuleme ati kweta obyachi binatuteka mu ekibi kati ekikuru gwe kino tokitegeera kino kigenda kuyamba gwe osobola okutandika hotel iyo nova mukutambuze mmere buli wamu nole olaba kati ekizibu kyoyina ebintu obirabira kumpi sebo gwalengerere walobadde oteesa otya Omanyi muzungu amagezi ku matono ddala tutuli mu evening tugezaako kuyiga kubuuza ebintu n'okugaana bikyaganye oleta bya president kati president wana ayingirira mu nze ndi wa boda buli kaseera mbanjiya twale eri obubbi bwo era nze bwe tukola ekibiina nze nkwata ensawo ya ssente oba ssente Msomesa. Tukole vivi nyingi. Neda nyawo. Techi saboka nyawo. Nyawo zedi datosola kubira kukua tansawo ya chibi na chasi. Nakuwa nusu bitano. Nopa kasoli wa vivi. Ulaiti tuwampa balansi wangu. Budi unangupuza balansi. Hei, nyawo kwanja. Nyawo neda. Mastazia, uzibu vuvo, balansu wa mulina jali ye waka. Nzijukiza mkule tele. Neru wa shitomu wa kwezo zoli neze ndala uu. Nena webera muu, zeli dagambi endisende za Nastazia tazidina wano. Azidine waka jazimu letero ulala. Ate sente elike linya. Oba yono, oba yoli zuna sigara sente. Terina linya. Kati ya zili musawo yono zani. Zino zange zili muno zange. Sagala uzogereko. Gwe zelida. Olaba okimanyi nti otegeera. Nyo. Oli mugezi nyo. Bagundi. Tetusome ekolero kwegaba. Susomesa. Jetula ganda bayo. Twekubireko munga. Kalabanda! Kalabanda! Narita! Chirungi nyo. Ee, ngwe ngwe musobesa. Baba nani? Mukuru. Bane mumpane ku. Agende eri. Ebi ebintu ekyo twakikobye ekintu kye kibiina.
teri agenda kuwana wano. Mama mzungu wange nze nkuwana, mzungu wange nkweyagalira, mzungu wange mulungi, mzungu wange wagala, mzungu wange mulungi, mzungu wange wagala. Zelida, Zelida. Tusomeko. Leero tugenda kusoma ku ssente. Mwenna mukola. Si bwe kiri? Bwe kiri. Musomesa. Leero bigaanye. Diru yange bano boolaba bano bagiye. Naye poosi yano onjagaza ki? Poosi yano onjagaza ki? Minaani, tuyambe tusonyiwe ka tusomeko ssente. Kituufu poosi yano, tusomeko. Olunaku lwaleero njagala tusome ku ssente. Njagala tuyige engeri tuzikozesaamu mu bulamu bwaffe bwa bulijjo. Njagala tuzitegeere akawonvu n'akagga. Tuli fenna? Omusomesa, ebyokutusomesa tubina. Oli mutunyagavu nyasi. Kati kuffe ani tamanyi ssente? Kati ssente bazisomesa akoja. Okujako musomesa oyagala kutubba bubbi naawe. Bwe naawe sirika. Amazima nanga amaanyi gampeddemu. Mazima ddala musomesa ssente ogenda zitusomesa akoja. Lero mulamwa mufu. Guno mufu nnyo. Nnyo. Musomesa, buuza Ponsi yano y'abaddewo ng'awulira amasimu agankubira wano. Obukadde 75 bwe boogereramu. Kakati musajja wattu ng'ogamba ogenda kunsomesa ssente. Kati ogenda kunsomesa ki ku ssente? Ate nno n'omulaba nga yeekaza buli ayogera gw'aganulira agaaso. Musomesa, nze ssente ezange zintawaanya. Ngikolerera emisana n'ekiro. Nze saagala kunziba. Nze musomesa njagala ombulire. Kati ogenda kunsomesa ssente ki? Nze najja wano kusoma diviningi, vivinongo na vivinanga. Byebyo byokka byennajja okusoma naye ebya ssente nga nsoma ssente. Oli mutuufu abange, tukume emipiira. Abange, twefuke. Ffe tuli basomesa. Nze mmanyi ffe tuli basomesa. N'olwekyo twandiwulizisa omusomesa kyatugambye. Kale, tumuwadde dakika 2 atusomese ssente. Buli kimu nkimanyi. Bukyanga wempaka musomesa nti okusomesa ssente olwaleero gagenda kumyuka. Ddala kiki ogenda okusomesa ku ssente? Okuva ku kinusu okutuuka ku mpapula ssente zonna nzimanyi. Nze olunaku lwamba asiibye envuga mmere. Meega mputa kawo. Meega njagala muceere ennyama. Abantu bange bonna ne mbawa. Era olwoggulo nzirayo. Nga mmanyi ono namuwadde 2-5, ono namuwadde 3-5. Ddala ogenda tusomesa ki? Gamba mwenna mumaze buli mukyayogera tusomeko. Wabula muntu gwe weekaza. Musomesa oli mukalu bulala. Totiddeemu ya tumega naawe ate osusse. Wayinza okuba obanga eki ak'emitwalo 10 kaafulumye. Leka tumuwulirize. Mutukimu gwenda kyala musango. Twafuna okuvungisibwa ka ssente. Era zino ssente ezaaliwo ak'ettaano, ak'ekkumi, ak'abiri, olwataano, ekikumi, kwegattibwako n'ebibiri. Mu 1993 twegattibwako ak'ekkumi n'ettaano. Mu 1995 ne twegattako ak'omutwalo. Mu 2003 twagattako ak'emitwalo etaano. Wabula jojuzi wano mu 2010 ne tufuna akapapula ak'2. Era nga bwe twogerera wano, zino ze zimu ku ssente. Tuyinako ak'olukumi, ak'enkumi ebbiri, ak'enkumi ettaano, omutwalo. Somesa, ate gwe ng'oli ekisente ng'olina kinene ate nga kyawamu. Kirabika obeera n'eki n'ogula ennyonyi.
Dema inti omusajja atukula atusomesa mpyo. Nekate kye kisente ekipya kyafulumye ddi ate nga kyawamu. Ekyo sikisiimye. Kati ekyo kibala otya? Ekyo kye yatugambye okusoma finiki ne tutamanya. Era sinamatira ayongere asomese ku sente. Kye kisente kirungi. Naye kati nsomesa. Ekisente ekyo kikwata otya? Era ekyo baleese bakifeesi kututtira bwereere. Bannange. Tujiri tukume bipira. Kana we tulekesi. Okay, kakati katufune mu break ya dakika 5. Okay? Back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to play. Back to school times when we used to dance. Back in the day when we used to dance. Codina, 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 school time.